ku kitebe kya district ekye mukono kinantagwa malojange kuberigenda mufumbiro kosamu nga katemba emirimu komedi awamu n'okwemulugunya okwa buli kika buli olukedde bakiranga besonga mwennwe onako olwaleero sipiika wa district ye mukono Nakasibeti mu lukiiko lwayise mu kanso y'olunaku olwaleero mwasinzidde n'ayongera okunaabira kansala Kikira Eggombolola Nakifuma Nagalama Town Council mu lukiiko lwa district ye mukono Sempaka Bernard n'ayongera okumugoba entula endala bbiri nambirira ne committees nnya nga takkirizibwa kuzeetabamu ng'entabo ekweva kwe kugamba nti naamunyoomoola nga yali yamuwera dda obutatuula mu nkiiko zino era nga yamugoba mu kansa emu n'amuwa oluwummula lwa ntuula bbiri nga talabikako. Sempaka Bernard oluvannyuma lw'okugobebwa avuddeyo n'ajja n'ayogerako naffe n'atutegeeza nga Nakasi wamulima empindi ku mugongo nga kwegamba mufuukidde akabasa n'ayagala kumpi mufuukira kayinja mu ngatto ng'amukijjanya nga tamuganya kutula mu nkiiko zino nti ng'entabwe kweva kwe kubambu. Sempaka ono alemeseza Nakasono okulya enguzi era nga ne gye buvuddeko mbu enguzi y'emitwalo 5,200 gye twabagambako wano mbu yeviriddeko okuba nti ayijiganyizibwa nga kaakati batuuse n'okutondawo ebintu ntu eby'enjawulo ne bagenda ekyenjojo mbuno batute bakansala basomesa mbu obuna bwadde bukodyo bwakulya nsimbi mbu era ye Sempaka Bernard n'Odongo Samuel tebaali nnyeeyo n'ekigendo eky'okutaasa ensimbi z'omuyiwa omusolo. Kakisookedde kansa n'etandika ya Mukono District efumbekedde mba na NUP kulwanagana be bana baliwo nga buli omu budget bwe yali nga eweri ne tuteesa ne bakansala ne tuwagala bannaayo ekyamazima Service Commission tuginoonyeza ebbanga eganye niyo eba eganye tuba tukola kiri eki kiri kimu ku luno twekwata kinywa tulimu okuyisa budget eno esembayo levulani bakaloba naye afunemu omutima ogulumirirwa Mukono kuba budget ajja kuba agyetaaga atu ai say Service Commission budget tunafe tujiise ne bakikkiriza kati tabu we yajjira twali tukyali awo ne babaye akabonda akavaayo emanga nga kakwataganye ne kaawo sipiika awamu ne kiraaka Bwana Kamala nga bagambye bakansala bagera bayi 5,500 yaba bayi 5,500 5,500 egyo bwe nagimanya ne mpandikira stakeholders be Mukono ebbaluwa era mwagira bako ng'ekompleyininga nti abannamukono bakansala be Mukono abavunaanyizibwa okuyisa Service Commission tugezezzaako okulaba nga kibeera ebbanga nenena bagambye naye ekiriwo kiri eki kiri kimu era babaguliridde ne ku luno webale tugambye nti nno at least tuleme okuyisa budget eno tumale okuyisa Service Commission era bakiganye awaava olutalo ono ebona Kasi Speaker we yalaba ebbaluwa eyo n'avaamu n'ayomba era n'anyiiga nnyo ng'eyisa ku mikutu ng'eyisa ne mu mawulire yayitayo ebbaluwa eyo yali kontini tugafuna 5,500 ng'enguzi egy'okuyisa budget nga tuganye nga Service Commission we batayise teri budget era 5,500 egyo ku olwo budget teyayita era ne ssente tebaazibawa kyekyanyiza Nakasi nti mmulabisizza lwaki ssente nzoogeddeyo nnyole era mwakiwuya bulungi ne mbagamba ensonga eyo yabadde ku social media lwaki okitutte nga agamba buno wano tukolera nnyo ku bintu bya social media n'agamba kususpendinga entuula bbiri from okuva ku olwo olwoyo era ku olwo ne balubala olwali olwokubiri council teyayisa budget twali tugenda omumalako ogwokutaano ogw'omukaaga bwe tuti nga tugenda yingira mu financial yen gye tulimu council neddamu ne bagiyita nga bamaze olulangirira nti Service Commission yayise era ne budget nebagye bagiyise eyo baali bagiyita continuation council naye olw'okubanga council eyo yasasulwa kuba tufuna sitting allowance 3,200 olw'okubanga yasasulwa kitegeeza teyali continuation tuba tetulina sasulwa era muwogo omwezi twasasulwa kanso bbiri ey'ogwokutaano n'ey'ogwomukaaga kitegeeza kanso zibaa suspendinze ziba ziweddeyo eyo gye yalimu ginatuulamu nene ey'ogwokutaano eno yayisa bajeti era sajjamu okukuuma bulungi etteeka lye baba baŋŋambye kakati eno kanso ebedde yakusatu kwe kumubuuza ongoba kuki tomanyi kubala kanso ze wayisa oba olina luling endala gy'okoze nga sinnaba kutuuka oba n'agamba nakugoba kanso bbiri era eno yeesembayo kwe kumubuuza gwemba mwango ba kanso bbiri ate eri gye mwasasula eyasooka n'ey'okubiri ne mugisasula byebyo nayogerako tino Mukono egaba enguzi era egaba ssente z'enguzi egyo 5,500 gye baali beegaana mbuno tebaagigaba bamaze ne bagabamu olugendo ekyenjojo n'agaba neemu gye tukole accountability
Nibagende chenjo jo yaba kansa bagaya ta agenda agenda sasima sente nibaga manje sija agenda nune bodongo te agenda nibaga manje sija agenda kato utawo lebali wano utawo te balwana nakasita walana na sempaka district yone na yeri mudurwana sikao yafuna obuzibu ntino twamwabira mu koti kakati bonona bali ku muntu omfukata nze gwe baliko temamanyi munno omuntu gwe baliko ate yasinga okubera omukyamu sempako neranga erinnya lye bwatyo newankubadde abadala giddwa kwa muke kitebe kya district kino ekyemukono Yeremye bwatyo nasigala awonga ayina ayina era poliisi bwategedde nti etuuse munywanyi w'Odongo Samuel n'amutwala n'amukukulira mu yafeesi ya ssentebe wa district eyo nno gye bamukukunudde wansi w'ebimeeza abasirikale nga bakira bamuwenja buyiso bagenze omusanga ng'ali wa sekuritale wansi b'ebimeeza eyo nga gye yeewummuliridde olwono ne balyoka bamuwalawala yogaayoga mpaka ku kabangali yaayo ne bamutwala ku poliisi ono olugobeddwa mu lutuula luno bwato ne Yeremye n'alemera mu katebe ekintu ekinyiziza Nakasibeti bwatyo ng'abakyala bwe bataagala kubanyooma n'atanula okulagira sergeant ati Amza amanyiddwa nga Victoria amufulumye wabula nga munywanyi w'Odongo wagezaako okuziyiza ekiddiridde kwe kudda mu lukuubo ebigambo ebisongovu ne bitandika okubalukawo wakati wa Samuel Odongo akiikirira eggombola y'e Namangira akajiko n'atabula wa district yeno bwatyo nga bwamuwaga nti tokkiriza kufuluma ekintu ekividdeko poliisi okutuuka bweto n'emuyoola. Thank you.